الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد amatenda amalungi era nga majjuvu ga Allah tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala asooka okusaasira n'emirembe ku mubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mpozi basiraamu tukyagenda mu maaso n'emisomo gyaffe n'omusomo gwaffe ogw'esswala era nga kati esswala twagiyingidde barakallahu fiikum. Omulundi ogwasembyeyo twalaba okuleeta enniya oba okumalirira, ne tulaba okuleeta takbiira eggulawo essala, ne tulaba engeri gye tusitulamu emikono, ne tulaba engeri y'okuteeka oba okubembeka omukono ogwa ddyo ku gwa kkono n'okugissa mu kifuba, ne tulaba ne wa amaaso gye gatunula nga tusaala. N'olwekyo barakallahu fiikum, olwaleero katugende butereevu ku dduwa eggulawo esswala. Tugenda kulaba edduwa eggulawo esswala. Okusookera ddala edduwa eziggulawo esswala zo ziwerako ezaayigirizibwa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam, naye nga tujja kufunayo emu yokka. Tugenda kufunayo emu yokka barakallahu fiikum. Edduwa eno egamba subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduka wa la ilaha gayruk. Njiddamu omulundi omulala. Edduwa gye tusoma nga tuggulawo esswala oba edduwa eggulawo esswala egamba subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha gayruk. Poza amakulu gaayo nga bwe twagamba nti esswala eno tugenda kugezaako okulaba nga tuyiga amakulu g'ebigambo ebyogerwa mu sswala. Ekyo nno nga kimu ekireetera omuntu okubeera nga atebenkera mu sswala, okubeera nti ebigambo byayogerera mu sswala oba byasomera mu sswala amanyi amakulu gaabyo. N'olwekyo esswala tetujja kugisoma busomi, wabula tulina okutegeera amakulu g'ebigambo ebyo ebyogerwa mu sswala barakallahu fiikum. Kati amakulu g'edduwa eyo eri nti subhanaka allahumma wa bihamdik. Amakulu kati awo kikulaga nti bw'oba otuuse mu sswala oba oyogera ne Allah butereevu, kubanga wano ogamba subhanaka allahumma wa bihamdik. Oyawukana Allah na byonna ebikugattibwako era n'ebitende byo byawukana, amakulu n'ebintu ebya wansi, ebitonde era ebikendeevu. Wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha gayruk. Era erinnya lyo litukuvu era ekitiibwa kyo kya waggulu nnyo, tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako ggwe. Ffenna abali mu kilaasi eno nkakasa nti ffenna tusaala era ffenna tukakatibwako okusaala. Era kyemmanyi obulungi nti edduwa eno ffenna tugisoma nga tuggulawo esswala zaffe. N'olwekyo ngenda kusaba buli omu awuliriza kakilipu kano agende mu maaso n'okubeera nga atusomeramu nga bulijjo. Esswala eno temujja girekera seeka yekka, temujja girekera muwalimu yekka kugenda mu maaso nga yasoma ebigambo bwannyonnyola, wabula njagala tutambulire wamu tukakase nti tuli wamu. N'olwekyo ngenda kubasaba buli omu atusomerengamu ku dduwa eno n'ebirala nga bwe tugenda okubeera nga tulaba twalyagadde esswala eno tugenda okubeera nga tugimaliriza nga buli omu ali kuno agitegedde. Mpozi muffe mulimu bannaffe abazaalibwa nga si basiraamu era nga esswala bo bayiga njige. Kati buli lw'osoma obeera obawa ekyokuyiga, nabo kasita bagenda nga bawuliriza ku bukilipu bwo okwo nno gattako abatasobola kubeera nga bawanula oba nga bawuliriza emisomo emiwanvu
nenga basobola okuplayinga ka audio ako ku engeri gy'osomyemu ne babeera nga bayigira ku ggwe ate. Pozi n'ekyokubiri nti oyo aba atatuukiriza oba atagisomye mu butuufu bw'okugisoma, tusobola okubeera nga tugenda mu maaso ne tubeera nga tumutereeza. Wa barakallahu fiikum. Kyemmanyi nti nno mu kilaasi yaffe eno tulimu abayizi abawerera ddala 200 n'okusoba, era nga kyennyinza okusuubiza nti buli clip yonna egenda okulikoodingibwa nze ndi mwetegefu okubeera nga ngiwuliriza. Buli clip yonna egenda okulikoodingibwa ngenda kubeera nga ngiwuliriza insha Allah. Ne bwe zinaabeera 2 ne bwe zinaabeera mmeka nja kuziwuliriza insha Allah. Aweetaaga okubeera nga ntereeza nja kugenda mu maaso, abeetaaga okutereeza mbatereeze. Wa barakallahu fiikum. Tutambulirawo tubeere nga tutereeza esswala zaffe. Newankubadde nti si buli omu nti anaasobola okuwuliriza clip eno, naye nze neeyama era nga nsaba Allah mpa obusobozi buli ka clip akagenda okujja ngenda kubeera nga nkawuliriza insha Allah. N'olwekyo edduwa tugambye eggulawo esswala esomebwa nti subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. N'olwekyo amakulu g'ebigambo ebyo tugategedde. Katugende mu maaso tulabe ekirala ki kye tuzzaako, mpozi nga tetunneeyongerayo. Waliwo kino kyo kikulu nnyo okubeera nga weetegereza nti edduwa eno esomwa mu swala zonna, esoma mu swala zonna oba mu swala eza sunna zonna. Kyengezako okutegeeza nti buli lwoba ng'oggulawo esswala yonna oba ya faradha oba ya sunna, esswala eno okkirizibwa okubeera nga ogisoma. Esomwa ne mu swala zonna eza sunna. Kyekyo kye mbadde ngezaako okutegeeza. Kaakati bw'omala edduwa eno, bw'omala okusoma edduwa eyo, otandika okusoma al-Fatiha oba giyite alhamdu, gye tumanyi nga alhamdu. Naye nga al-Fatiha etandika bweti, ogamba nti a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim. Njagala wetegereza bulungi engeri gye tutandikamu al-Fatiha mu swala. Tutandika n'okwekingiriza shaitan nga tugamba nti a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi. Ekigambo ekyo kitegereke bulungi, wa nafthihi. N'olyoka ogamba bismillahir rahmanir rahim. Kiddamu a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim. Awo nno ne tulyoka tutandika okuleeta alhamdu oba okusomera ddala al-Fatiha mu bujjuvu nga tugamba alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Naam, ndowooza kitegerekese bulungi. Esswala eno nga bwe tugisoma oba nga bwe ndi mu kugiyigiriza
ffenna tugenda kutambulira wamu. Recording aka clip ko ng'otuweereza amaloboozi g'ebyo byennyini bye tusomye. Mpozi na kino nakyo kikulu nnyo. Buli lw'oyimuka okunonera ak'endala, al-Fatiha ogitandika bw'otyo. Amakulu otandika ng'ogamba nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim. Nenge ekyo okyogera mu kyama. Ensomesa eno ye ya Imam Shafi'i, era ensonga eyo gisange mu al-Mujmu'u omulyango ogwokusatu ku namba 232, oba osobola okusoma mu Tamamul Minna ku peegi n'osoma eya-176 mpaka ku 177, ne mu kitabo ekiyitibwa Fiqhul Ibadati Khams. Fiqhul Ibadati al-Khams ku peegi eya-135. Ebigambo ebyo bisomere mu kyama. Bw'oba otandika alhamdu gy'oba osomera mu lwatu ng'otandise nti alhamdulillahi rabbil alamin mpaka al-Fatiha gyekoma. Ebyo bijja okubeera nga osomera mu lwatu mu swala ez'olwatu oba mu kyama mu swala z'olina okubeera nga osaala mu kyama. Amakulu g'ebigambo ebyo tugambye nti a'udhu billahi minash shaitanir rajim, neewogoma eri Allah okumponya shaitaani eyakolimirwa, eddalu lyayo n'okwekuza kwayo era n'okuwona ennyimba zaayo. Bw'ogamba nti min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, kiddamu a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Amakulu neewogoma eri Allah okumponya shaitaani eyakolimirwa eddalu lyayo n'okwekuza kwayo era n'okuwona ennyimba zaayo. Amakulu Allah nsaba omponye eddalu, okwekuza amakulu olunkulu wamu n'ennyimba. Ebintu ebyo byonna bisangibwa mu shaitaani. Awo nno n'otandika okusoma bismillahir rahmanir rahim ku linnya lya Allah omusaasize ennyo ow'ekisa ekingi, alhamdulillahi rabbil alamin. Amatendo gonna amalungi ga Allah. Amatendo gonna amalungi ga Allah, Mukama w'ebitonde byonna. Arrahmanir rahim, omusaasize ennyo ow'ekisa ekingi. Malik yawmiddin, omufuzi w'olunaku lw'enkomerero. Omufuzi w'olunaku lw'enkomerero. Iyyaka na'budu, gwe wekka gwe tusinza. Wa iyyaka nasta'in, era gwe tusaba obuyambi. Ihdina sirata al-mustaqim, tulungamye mu kkubo eggolokofu. Sirata alladhina an'amta alayhim, ekkubo eryabo bewawa ebyengera. Ekkubo eryabo bewawa ebyengera. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin, eritali eryabo abaasunguwalirwa wadde abaabula. N'omaliriza ng'ogamba amin. Amiina tukyogera naye nga amakulu gaakyo ag'okungulu oba gensobola okubeera nga nnyonnyola nti ai Allah yanukula. Amin. Al-Fatiha nayo bwetyo bwegenze. Mpozi bw'oba osoma ng'olikodinga ka klipu, soma busomi ng'esswala bwe yalibadde, totuwa amakulu ga bigambo bino. Nze okuwa amakulu g'ebigambo ebyogerwa mu swala njagala kibeere nga kikwanguyira okutegeera ebigambo ebyo, naye nga gwe mu kulikodinga beera ng'otulikodingira edduweeri, oluvannyuma otutereko ne al-Fatiha na bino bye tugenda okulaba wammanga insha Allah. Bw'omala okusoma al-Fatiha, osoma essuula endala yonna mu Qur'an
oba aya zonna z'oba osobodde. Bw'omala okusoma al-Fatiha somayo essuula endala yonna mu Qur'an oba aya zonna z'oba osobodde. Okugeza osobola okusoma suratul Ikhlas. Ndezitali zino essuula olw'ensonga nti abasinga obungi muffe tuzimanyi. Osobola okusoma suratul Ikhlas ffenna gye tumanyi nga qul huwallahu ahad. Suratul Ikhlas egamba nti bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bwetyo suratul Ikhlas bweri. Amakulu gaayo tugambye nti bismillahir rahmanir rahim ku linnya lya Allah omusaasize ennyo ow'ekisa ekingi, oba mu linnya lya Allah omusaasize ennyo ow'ekisa ekingi. Qul huwa Allahu ahad, gamba nti ye Allah ali omu, oba gamba nti ye Allah ali bw'omu bwa nnamunigina. Allahu samad, Allah ye mumazi w'ebyetaago by'abaddu be bonna. Lam yalid, tazaala, walam yulad, era tazaalibwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, era talina na kimu kyonna kimwenkanankana. Ago nno ge makulu g'ebigambo ebyo. Tugambye suratul Ikhlas tujja kusaba nayo gitusomeremu bw'onaaba olikodinga tuli ku raaka esooka mu swala. Gamba qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Oba osobola okusoma suratun Nas. Ngenda kuleetayo ssuula 2 zokka kwe tuba tutambulira. Suratun Nas n'ogamba nti bismillahir rahmanir rahim قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ينو يسورة الناس وواجته قل أعوذ برب الناس nga abasinga bwe twazituuma. Giddamu ogwokubiri bismillahir rahmanir rahim قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في الصدور الناس من الجنة والناس. Makulu bismillahir rahmanir rahim kulinnya lya Allah omusaasize ennyo ow'ekisa ekingi. Qul a'udhu bi rabbin nas, gamba nti neekingiriza n'omulezi w'abantu. Malikin nas, omufuzi w'abantu. Ilahin nas, asinzibwa abantu. Min sharri alwaswasi alkhannas, okumponya obubi bw'omulabankanya. Omulabankanya yani shaitan, omwekwensi. Min sharri alwaswasi alkhannas, okumponya obubi bw'omulabankanya shaitani, omwekwensi. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, oyo alabankanya mu bifuba by'abantu. Minal jannati wannas, ow'omu majinni ne mu bantu. Ago nno ge makulu g'ebigambo ebyo. N'olwekyo nkusaba tutandike nderaaka esooka. Mu kilipu gy'ogenda okulikodinga tandika bulungi, gamba nti Allahu akbar. Bw'omala okuleeta takbiira eyo giyite takbiratul ihram, otusomere edduwa eggulawo esswala gye tulabye egamba nti subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka smuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha gayruk. Bw'omala okukisoma tusomere al-Fatiha,
nga bwe tugire bwetandika gamba nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi olyoka otandike bisimillahi rrahmani rrahim. Ebyo bigambo byo wadde ogenda bisoma naye nga bw'oba oli mu swala bisomebwa mu kyama, naye nga bw'oba otandikira ku alhamdu n'ogamba alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بومالا وسمى سورة الإخلاص تقام يدي بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. otusomere mu n'essuula ey'okubiri eya surati nnas egamba nti bisimillahi rrahmani rrahim قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في الصدور الناس من الجنة والناس. نعم بارك الله فيكم. bwetyo bw'ogenda okutusomera nga bwetutyo bwe tugenda okusaba tusomere edduwa eggulawo esswala leeta takbiratul ihram osome edduwa eggulawo esswala bw'omala soma al-fatiha ng'otandika nga bwe tulabe bw'erina okutandika oluvannyuma otusomere essuula zino ebbiri suratul ikhlas ne suratul nas. Atazimanyi nkukubiriza okubeera ng'ozikwata naye waakiri al-fatiha beera ng'ogisoma yo tusuubira nti buli omu muffe abasinga obungi bagimanyi. Naawe atagimanyi al-fatiha tukubiriza okubeera nti ogiyiga naye obutakuleka mabega waakiri tuwe edduwa eggulawo esswala wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khair. Amakulu g'ebigambo ebyo byonna tugalabye era nga kyalibadde kisinga obulungi kati engeri gye tutandise esswala kwalibadde kufuna kitabo n'otandika okubeera nga owandiika ebigambo ebyo mpozi n'amakulu gaabyo. Kikwanguyira okubeera nti obiyisaamu amaaso bimanyiire, kijja kuleetera okubeera nti otebenkera mu swala gy'osaala kasita onaategeera amakulu g'ebigambo by'osoma mu swala. wa barakallahu fiikum. Mpozi bwe yabanga asoma al-fatiha n'essuula endala yonna aya nga taziwulula lumu wabula nga buli lwamala okusoma aya emu ng'asirikamu n'atandika endala. N'olwekyo tulina okusoma nga tetudduka misinde. Aya ozisoma ng'oyawulamu ng'era bwe mbadde nzisoma toziwalula lumu, soma buli aya nga bw'osirikamu n'oleeta endala kyekisinga obulungi. wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khaira. Katulabe obukulu bw'okusoma al-fatiha. Obukulu bw'okusoma al-fatiha, nabbi sallallahu alayhi wasallam yayogeranga ku bukulu bw'okusoma al-fatiha mu swala ng'agamba nti omuntu aba tasomedde mu swala al-fatiha esswala tetuuka. Olumu yagamba nti omuntu bw'asaala esswala n'atasomeramu al-fatiha esswala ye eba nkendeevu era eba tejjudde. N'olwekyo abatamanyi al-fatiha mbakubiriza mufeeyo nnyo okubeera nga mugiyiga. wa barakallahu fiikum. Katulabe obutasoma al-fatiha ng'oli mugoberezi mu swala ez'olwatu, ng'era nno kino kye ngenda okubeera nga nsembyayo olwaleero insha Allah.
obutasoma al-Fatiha ng'oli mugoberezi mu swala ez'olwatu. Singa obadde osaalira mabega wa imaamu ng'esswala gy'akusaaza ya lwatu nga subuhi, magharib ne isha, bw'aba ng'asoma al-Fatiha gw'omugoberezi olina kusiriikirira nga bw'owuliriza okusoma kwe okwa al-Fatiha ne ssuula endala gy'aba asomye. Eyo nno y'ensomesa ya Nabbi sallallahu alayhi wasallam ng'agamba nti imaamu yateekebwawo abeere ng'agobererwa mu buli kintu. Bw'aba ng'agambye nti Allahu akbar, namwe mugambe nti Allahu akbar. So ate bw'asoma musiriikirire muwulirize. Okuwuliriza kuno yakwogerako nti kuba kumala bulungi omuntu. Yagamba nti oyo aba asalidde mabega wa imaamu, okusoma kwa imaamu kwe kusoma kw'omuntu oyo. Wabula mu kusooka Nabbi sallallahu alayhi wasallam yali abakkiriza okusoma nga naye bw'asoma, naye oluvannyuma n'abagaana okusoma ekintu kyonna okuggyako al-Fatiha. Embeera n'ebeera bw'etyo nga basoma al-Fatiha yokka. Kyokka lumu aba asaaza esswala eya subuhi ng'enjogera ezimu bwe zigamba. Bwe yamala okusala yabuuza nti waliwo eyasomye nga nange nsoma mu swala? Waliwo omusajja eyaddamu nti nze nasomye. Awo omubaka wa Allah kwe kubuuza nti lwaki musoma nga nange nsoma? Abu Hurayra agamba nti okuva olwo ebyokusoma mu swala ez'olwatu ng'abantu basala ne Nabbi sallallahu alayhi wasallam awo we byakoma, ne basigala kusoma mu kaama nga bali mu swala ez'akaama. N'olwekyo obujulizi soma Sunan Abi Dawud namba 726 okubeera nti onnyonnyoka ensonga eyo. Mpozi ekitabo ekirala ky'osobola okusanga mu hadiisi eyo, ndabe ekitabo ki, ekitabo ekyo nkyerabidde, naye bwe naaba nkijjukidde insha Allah nja kubeera nga nkibagamba, naye nkyerabiddemuko wa barakallahu fiikum. Mpozi okwongera okutangaaza ensonga eno, oli ayinza okwebuuza nti hadiisi ya Nabbi sallallahu alayhi wasallam egamba nti talina swala oba abatasadde oyo abatasomye al-Fatiha nga bw'eri mu Bukhari ku namba 756. Hadiisi eyo okusinziira ku bamanyi bagamba nti mu kusooka basahaba baali bakkirizibwa okusoma al-Fatiha yokka nga bwe bagimala basirika ne bawuliriza okusoma kwa imaamu, naye oluvannyuma ne bagaanibwa n'okusoma al-Fatiha ne basigala kuwuliriza imaamu mu swala ez'olwatu nga Abu Hurayra bw'atutegeeza mu hadiisi gye twakamala okulaba waggulu awo. Ensonga eno yannyonnyolwa bulungi Imaamu Malik mu kitabo kye Al-Muwatta'u ku peegi y'e75 agamba nti sahaba ayitibwa Jubair bun Mat'am agamba nti yalinga asoma ne banne mabega wa imaamu mu swala. Imaamu zaatasaazanga mu lwatu. Mpozi era ne sahaba ayitibwa Abdallah bun Umar yagamba nti bw'aba ng'asaalidde omu ku mmwe emabega wa imaamu kummalira bulungi okusoma kwa imaamu, ate bw'aba ng'asadde yekka awo kirungi asome. Nga bwe ngambye nti bw'oba osomye mu kitabo ekya Al-Muwatta'u osoma ku peegi ey'e75 osobola okubeera nga onnyonnyoka ensonga eyo mu kitabo kya Imaamu Malik ekyo. Nga tumaliriza ensonga eno tugamba nti buli kigambo kyonna omusaaze ky'ateekwa okusoma ng'ali mu swala kirina ekiseera kyakyo. Nabwe kityo singa okusoma al-Fatiha kwali tteeka ku mugoberezi emabega wa imaamu we mu swala ez'olwatu, omugoberezi yaliweereddwa ekiseera ekimumala okusomeramu al-Fatiha, naye okuva nga Nabbi sallallahu alayhi wasallam bw'ataateekawo kiseera kya mugoberezi kusomeramu al-Fatiha, tuddayo ku kigambo kye ekigamba nti omuntu yenna alina imaamu, okusoma kwa imaamu we kwe kubeera okusoma kwe. Ate era awalala agamba nti mazima ddala imaamu yateekebwawo abeere ng'agobererwa. Bw'aleetanga takbiira nammwe muleete takbiira. Ate
bw'abanga asoma mwe musirikirire nga muwulirize. Soma mu Sunan Tirmidhi namba 882 oba 883 oba ne mu bitabo ebirala insha Allah bw'obyo naabo osobodde okubeera ng'ofunamu obujulizi obwo nga mu kitabo kya Irwaul Galil bw'oba osomye ku namba 499. Kale kwe kugamba nti bw'oba ne imam bw'asoma aba akumalidde nga bwe tusoose okukiraba. Ensonga eno yongera okugyetegereza mu Irwaul Galil fi akharij tahadi fi ekitabo ekyo ekya Irwaul Galil kiri Irwaul Galil fi takhrij hadith minar sabil oba osomye ku mulyango ogwokubiri n'osoma okuva ku 284 mpaka ku 288 ojja kubeera nga onnyonnyoka ensonga eyo yannyonnyola bulungi nnyo mu kitabo ekyo. Wa barakallahu fiikum. Tukyalina bingi ebyokuyiga lwakuba ka clip obudde bugenze. Tujja kubeera nga insha Allah omulundi omulala tutandikirawo tulabe okusoma al-Fatiha mukaama, tulabe okusoma oluvannyuma lwa al-Fatiha bwe tunaaba tuvudde awo, tulabe okusomera mukaama oba mu lwatu mu swala 5. Bingi bye tugenda okubeera nga tulaba nga tetunnaba kubeera nga tugenda ku kitundu ekirala eky'okutama ku rukuu oba ku maviivi insha Allah. Naye ku mulundi guno katukome wano nga tulindiridde bulungi nnyo era nga tulindiridde n'essanyu okufuna ekyo ky'osobodde okubeera nga oyiga olwaleero. Abasamalizi tubasanyukira nnyo abatuwandikira samalizi, nammwe abatuwa bye muyize, nammwe abagenda okwanukula omulanga mutusomeremu nga bwe tusabye. Wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khair. وفق الله الجميع لما يحبه ويرضى والحمد لله رب العالمين.